Anga mwe kuma. Amanya bampita mugudwa Jonah Jackster, kansala w'abantu b'e Nakawa 5 West, omuli Naguru 1, Naguru 2, wamne Bukoto 1. Abantu b'omulimira tubagala nnyo, abantu b'e Naguru Kasenke mbagala nnyo, abantu b'omu Naguru go down. Namuli n'ebitundu ebinanyeyo, tubabuzaako. Ndine Tash Biebe. All right. Of course atem kwano kujoke zanze nabagamba buli wenzija ku seti mbako seza mukama na yamba. Era onda banga munange sanyulenze cho rusulunyirira. Chogo manya ko so cho kunywa ekirongo sa emisuwa cha nusu lukumi mbuli supermarket jobo yingidemu obeduke lya bulijjo. Atayongeramu wadde 10 omanyo yo mufere ne byatunda sibitufu mukama na yamba gwa mwetaze bunje so kosa ku namba isimwe bela ku screen zo obano bakubira no bagamba banange mukalete mu bunji kagwa olu abuomi wane wakane bakakutusako obagwo wedduka no muntu omulala yenna. So kwa ngate okubira mukama na yambe nambe ze zibera wote wera byante tekalimu ebidunga byo butonde omuli rosemary flower nebintu ebirala binjo omuli omulondo gwe mugula kukuba gusange mchoko kunywa cho guzolo 10 5 15 bameka mukama na yamba. Kale, thank you so much Tasha Biebe. Lucky Fashions is the man behind me. How I look, how I dress as a counselor ya gambi nakuzunjaka kubo busatu obukumbo obusalawo obusalawo stofu nyodala ngelo kuchikirira abantu bo. Kale nari kunabukera njabamba wa all the details na 0754822771 ye number ye. Atenga on my beautiful dress ngawe munda badala ate chitala chinkubiye mukalamba njija ku CNG collections wali e makindi oja kwa mka Darx Road opposite KCC oja kuola beduke lisingo bulunje liko CNG collections osokwanga ate ofuna obutete yobwa office ofuna obupale obusikati bulichimu etulipu sintukolera wano tulina makeup artist wa fasinga Florence, how are you? Kale Tash Biebe, tutandike mbozi mkwano. Munange lero. Mbozi lunaku lwakumeka. Lwakubiri. Wiki tujitambuza ake naku biri okuvegulo. Tobalazeke mbozi ya Catherine kusasire bigenda maso. Ne Pastor Siraje gwe bakute gulo. Gwe bakute. Tuina ne mbozi endala kuwa. Yeah. Tusoke ndoza ya Darx Kartel. Darx Kartel birthday mulamu wafe. Darx Kartel era wezeze myaka 16 Tuleke nawe toka abya momo. Muka wafe. Keki tajiride ba musize nsige musajja watu. But how old do you think Darx Kartel is? Ngagwe. Alinga baby 15. Tomukuza nyo muno. Guna mreme nawe gwa struggle. Tulemera ku miaka. Kateo, atugambia ine miaka 3 mugumu. Nenze ndaba ye kuziza. Oba ye kindiziza. Kateo mbaba ye ntalo. 3 mugu. Hey, atobo laba gundi. But anyway, Darx Kartel today wenze miaka 3 mugumu. And bamu kole de surprise. Abada ina jave yuni bamu naza. Bambi abagalwave, bafanzibe, mikwano jay. Na ibambi mrekelea okujida abantu wa mazi. Momo. Mama abadde wakanga omayimbo oli wako tegekera mwami birthday. Ya bibadde mu bino. Naye bali abamuyiridde amazzi ate agambye ade talina nangoye zagendera mu waka. Kasaka tuwabe bibadde as we celebrate Darx Kartel 35 years down the road. All right. Happy birthday! Asa njenga kutumiza chichi. Oba do subira chi. Aha kuisa cha tutandikira. Nde mu studio ndi mukola na du set de wakani nze. Studio kola bitu byange. Yangu waliwe wa shobi. Chichi chiye daga ata kula bete ka matakula bye. Maiso ya bisi manda. Kogwe. Moroka no jibuga. Zize bisi de bichi. Si ina angoji, single. Karoge na kuda yote na tisi. Nasema ina kuma. Oba ba kuri imbe ba kuweza. Ndege tarango uli waka. No. That emia kaji game juu zeme kaka tisi. Emia kama ingi tambo zaba na. Ne? Tambo zaba emia kaa sathi mukumu. Emia kaa sathi mukumu. Nafuzi na ba imbe tebakura.
basale emyaka naye ne bosale emyaka obumala biseera tulina kwebaza webaliza myaka fulumye obusungu bwaki tusobola gamba mbu balansi gale ngaate obutale bugule supermarket zizigule kati abasinga bakwate bala bantu bagiwoleza kuba nti bino byabatamivu nebali likaba bantu bangi beyimiriza waliwo weita waliwo waitress waliwo bawusa okusinzira emyaka gyaffe banaye ebimu wabituseko dati ku myaka egyo pasenti yenkana etya kati eri mu 70 singa obukulu bulamu ndi mulamu nkyakola mukama akyakola kyaweereza so kati ebisinga ebimumanyi oba ne pulaani zo ane katonda alina ebaliro obugambo obusemba ku BBSKATI mbagala nyo abalabi bana oyagala nyo abalabi That's it on the way. What is it? Pull up, Bart. Pull up. Mulanji naye balaba. Naye munemu wa Darx Katero bwe. He has one of the most beautiful women. Of course. Oba serebo. Ateno dala chala gumide. Oba ya chikwana cha chimomo change. Oba ya ibidi. Naye tumwe bazokwagala omwana wa fe. Ndoji ebimenya amateka.